Omupoliisi ASP Nsima Clive adumira poliisi eya Oil and Gas mu Kampala n'emirirwano eyalabikira mu katambi akasaasaanira emikutu emigatta abantu ng'akuba omuwala omukozi ku ssuno ly'amafuta ekyanja oluvannyuma lw'okumubanja ensimbi we yali agenda nga tasasudde. Asimbiddwa mu kkooti ya City Hall mu maaso g'omulamuzi Nicholas Aiso. Nsima bamusomedde emisango ebiri okuli ogw'okuba omukozi ku ssuno ly'amafuta, atuheereza peran n'okwonoona essimu ye. On 7th October 2025 at Shell Petrol Station, Chanda, Kampala District, willfully and unlawfully assaulted a Maurice's tenant, thereby occasioning her actual bodily. Emisango gino omupoliisi Nsima agyeganye. Oludda oluwabi nga lukulembeddwa Mase ya Mangusho lutegeezezza nti okunoonyereza ku musango guno kukyagenda mu maaso. Munnamateeka wa Nsima amusabidde okweyimirirwa era n'aleeta n'abamweyimirira okubadde omusirikale wa ISO Higumira Mark n'abooluganda babiri. There are no objections to the sureties from the state, that the accused be granted bail. Oludda oluwabi luwakanyiza okusaba kw'okweyimirirwa okwa Nsima olw'ekikolwa kye yakola ku muwala ate nti ebikolwa nga bino bikyase nnyo nga kkooti erina okumukwatako n'omukono ogw'ekyuma. And for those reasons, George, I object to this bail application. Ayongeddeko nti Nsima mu poliisi alina okukuuma amateeka nga ye okugamenya kintu kiswaza ekitongole kya poliisi. Ategeeza nti ekikolwa kya Nsima ekyasaasaanira ennyo ku mutimbagano kyaleka abantu bakaawo ng'ekyobutamuyimbula kiyamba ye obutatuusibwako bulabe. And it's for accused own good that his bail is denied. Omulamuzi Nsima amusindise mu nkomyo okutuusa nga 16 omwezi guno lwagenda okusalawo oba ayimbulwa oba nedda. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Kituma Lusoke ng'asinziira mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire Naggulo ayogedde ku misango gya Nsima. Kwanga aweremba n'emisango gya poliisi ng'omupoliisi naye ate waliwo n'emisango gy'aweremba nagyo ng'omunayuganda eyatuusa obulabe oba we bakyuzinga nti yatuusa obulabe ku muntu omulala. Ssenfuma Josephine Innocent yakusakidde ekkuliro lino ku Rabukedde TV.